Alipota utagajjo ku Dean Lubowa Sava. Eno nno report eya mutukufu ogenda kumanya emberebezi wakati wa Joel Ssenyonyi ne mukwano gwe Dean Lubowa Sava. Beppo bana bakolako bonna ku NTV. Dean Lubowa Sava munnamawulire omutendeke yasomerako ebweru eggwanga n'ayongera okufuuka kawagga mirimo gino egy'amawulire. Olw'amalala amangi n'essugumbuli, Dean Lubowa yagobwa eyo ku NTV mu ngeri yalimu obusolosoofa bwekigambibwa mbu amaddu gaamulengeja n'abba akasente ku basajja bakyeruppe. Yakolako ku Delta TV obula n'agobwa olw'amawaggali wuuyo ku BBS Telefina naye kitawe n'afuumuulwa ng'afuuse kawagga mbu yali afuuse bazekketta. Kyova olaba Dean Lubowa mukambwe nnyo eri Obuganda naddala mayiga kubanga kigambibwa nti yamugoba yennyini mwene. Okyoyina okumanya nti Dean Lubowa Sava y'omu ku baana b'abambejja n'abalangira. Abantu b'ekikanga kino be bataagalira ddala mayiga kubanga bwe yakwata ddamula yabagobera ddala mu lubiri n'abagamba balina kuyita mu ofiisi ye so nga ye mukopi Luwondo. Dean Lubowa Sava yafuna obusungu ng'ategedde nti wali media house ekyayinza kumuwa mulimo wonna n'atandika TV10 eno gye bayita Gano Mazima emanyiddwa nnyo TMC Gano Mazima oba TV10 olwo nno n'alyoka akuba buli kiramu nga tewali agamba. Yatandikira mbyattaka n'asensula ababbi b'ettaka obubbi bwa booda abali ebisiyaga wuuyo oluzira prison n'abalala bangi n'abacekera abali mu gavumenti ne batandika okutekemuka. Bano nno baamuyitanga ebbali okumuwa ensimbi bamuwoyewo yasirike kyekifudde Dean Lubowa omu ku basajja abagagga bannyanyaali mu kibuga Kampala. Tonyooma Dean Lubowa nti nankubadde tomwagala olwokuba ayogedde ku kibiina kya Nuupu byakola abitegeera n'akasente akalina ate n'abakyala abaagala buuza Simon Palata. Lubowa akyekera ne Eddie Kenzo n'omukulu mu magye omu amanyiddwa Nkasami. Ono agamba nti bali babisiyaga era mu Kenzo ayita Manju mbwera abasajja ba luvannyuma. We twogerera Dean Lubowa ali mu mpale ya Nuupu ajambudde Kyagulanyi Robert Sentamu n'abalala bonna abali bubi. Kino si kitebe kya Nuupu, kino ky'abantu basatu, ttaka ly'abantu basatu. Nemwe mulaika abantu bemwogererako temubamanyi. Ate eyo tayogerekekako wadde n'akamu. Hit ne breakthrough ye agijja ku Ssenyonyi. Bw'alabisiza ensi nti ono yawanvuwa engalo n'abba akawumpi kamu obukadde 7 ova mu kitongole eky'ennyonyi ekya Uganda Civil Aviation Authority. Tonvaamu gwe wange munno mukabi mune bamusindikira ensimbi mbwe era Ssenyonyi alina ebizimbe byazimba. Dean Lubowa okumanya kafaakunaayo ajjayo n'ennyumba omusajja zaali mu kuzimba wadde Dean mubi naye nkiddamu nti amanyi byakola emirimu gya Dean gyonna ategeera bulungi. Golowooza okujoyininga NUP okubeera PR waayo, does it really give you audacity okuba nti ofuna sente zitegerekeka? Ekyokubiri oli musiyazi. Eno kirayi muto gitaddeyo lwakuba mbu bino bya defamation weekwese mu bya busiyazi kubamba kuba enkya n'eggulo. Ekyo naawe okimanyi. Gwe walayi ngenda kubulunga mu bisooto. Eno wazannye n'ambizi. Obadde okimanyi nti music yamulemerera ebimwokya n'abifuluma wabula nga bw'atapowa ono n'akwatira emmese ku mawolu n'agenda mu maaso n'okukola emirimu gye emirala. Dean Lubowa gw'olabira awo akyagenda mu maaso n'okukola omulimu gwa kankubye ne keewaana era ono afuuse kakonka kukubo eri ebikonge mu ggwanga era y'omu alina okutenderezebwa mu kulwanyisa enguzi kubanga abantu bangi abaanise ebimu ne bikyuka abamu ne bamukuba ensawo namunsawo n'asirikira ddala. Oyo no Dean Lubowa. Followinga mutukuvu ku TikTok, ku Facebook, YouTube, subscribinge, olikinge na commentinge. 0704 24 29.